atendezwa gulumiswe oyitafe tonda ne mama namugereka bawango bwangwa mu bwangire bwabwo bogombogo kyewagula erizaala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliza mu biti byammwe ebyenjawulo twebaza kitafe tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate tulakadde kano ke tulimu ak'okukisibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru katonda atudde munda mu nze alamusa katonda atudde munda mugwe nga katonda yetengeredde oli waddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa eyakadde kano eva mu bajjajjaffe abamanyikiddwa nga Ganda oba the group. Egenda bweti tubalamusizaako mwenna abasoma era bawuliza ebbaluwa yaffe. Yenze omulabi amanyikiddwa nga mu Lunyanyembe Observer era nga nzija wamu nammwe eri mmwe mu nsi yammwe eri mu kukyusibwa mu kadde kano. Buli kadde na buli kussa kwammwe kuleetawo obusobozi bw'ekitangaala ekijja n'endabirwamu empya. Eno si yeeyo gy'ozze olaba emabega mu bulamu bwo, ye tumanyi bulungi nti si kyangu kubeera nga ogenda mu kizikiza nga toyina busobozi kubeera ng'olaba wa gy'olaga era nga toyina na busobozi kumanya ki ky'oli era na wa gy'oli. Naye era nga tuyagala tubategeeze nti mwenna muluŋŋamizibwa. Buli omu ku mmwe mwina nnamuziga ebaluŋŋamya eri munda mu mmwe, internal guidance system eyo etuukiridde era eri obumu n'omwoyo gwammwe. Ekizibu ku kyo okusooka kye mulina okukola kw'okweggyamu ebyo byonna ebitaba kyabaweereza okusobola okubeera nga mubongera bulungi mu nkola eno etudde mu nda yammwe. Musobola okukikola kati abaagalwa, kubanga muli wano nga famire ey'awamu ey'emyoyo. Mukadde kano nkusaba ose ekikoowe omwagalwa, wejjeemu byonna ebitakyakuweereza akadde kano, wejjeemu ebyo byonna ebikusumbuwa n'obuzibu bwonna obwo obujja eyo gy'okolera mu lunaku lwo olw'olwaleero. Osobola okubyeddiza akadde akajja mu maaso, naye mukadde kano twala obudde obutonotono osobole okubeera ng'otambulira mu budde obwakaakati, osobole okubeera ng'oyingira ku nnamuziga y'amaanyi go. Omwagalwa, tukusaba owulirize akamwenyumwenyu nga katambula ku feesi yo. Sa ekikoowe eky'obuziba akadde kano era wejjemu mu ngeri ey'empolampola ebitakyakuweereza mu nsi yo. Okikoze bulungi mu nsi ey'amaanyi era ey'ebirowoozo. Gezaako okulaba nga okwata emikono gyo. Okikoze bulungi. Kati ke kaseera ak'okuleka ebyo ebitakyakuweereza biveemu.
tutandika okubeera nga tutandika omulimu ogwatuleeta. Ekisooka tugenda kwogera ku kuwonyezebwa okw'omwetooloolo, healing circle. Abaagalwa muyina okukimanya nti mwenna muyina obusobozi obutafaanagana na balala. Mwasalawo okubeera nga mujja wano musobole okubeera nga mutonda ebyo ebirungi okuzaama. Mukikoze era nga muli mukadde ako. Muli mukadde ako. Tumanyi bangi ku mmwe abasinga ku mmwe temumanyi kiki kye kitegeeza era lwaki mwasalawo okubeera nga mujja oba musalawo okubeera nga mugenda eyo gye mugenda. Naye tuyagala tubategeeze nti muli kumpi n'okusinga we mulowooza. Waliwo enkyukakyuka ennungi okuzaama ejja abaagalwa. Ejja eri mmwe mwenna. Mubadde mukyogerako okumala ebbanga. Era nga ssenga w'omutima gwammwe munda yammwe amanyi bulungi kiki ekigenda maaso, kubanga kya byamagero nnyini ddala. Tekisobola kubaawo paka nga buli kinnoomu ali mu kifo kye. Buli kinnoomu ayina okubeera ng'adda mu kifo kye, asobole okubeera nga atuukiridde mbwetengeredde obw'amaanyi ge n'amayengo ge. Naye nga buli kintu kyonna kyeyongedde okubeera nga kyanjuluzibwa akadde kano. Naye nga we kyanjuluzibwa, kye kiseera okubeera nga tuddamu era tweyongera okubeera nga tuyuza obulere enkola ezibaddewo. Tweyongera okubeera nga twerongoosa era nga twekolamu omulimu eri awo wonna ye tuyina obuzibu mu mayengo gaffe n'amaanyi gaffe agatutuddemu. Era w'obeera nga weeteeseteese okubeera nga wejjamu ebyo byonna ebitakyakuweereza, obiweereze eri ekitangaala ekyawamu kisobole okubeera nga kibikyusa. Teekamu ebizibu byo byonna. Ebizibu byo byonna by'oyitamu mukadde kano mu mwetooloolo guno ogw'okuwonya oguli mu maaso go. Wuliriza obulumi obwo obuli mu kikula kyo nga bweyongedde okubeera nga bukuvaamu nga we bweyingira omwetooloolo guno, bisobole okubeera nga obuleka bugende. Leka ebizibu byonna mu nsi yo ebyo by'otasobola kubeera nga ojjawo mu ngeri y'ekimulugunyu bijje mu mwetooloolo guno. Ebintu ebyo ebibadde bikujja mu bwetengeredde bwo obw'ekitangaala kyo n'amayengo go, kkiriza akadde kano bigende. W'obeera ng'olina embeera yonna, empulira yonna mu mubiri gwo mu nsi ey'obuliwo, kkiriza nabyo bigende. Kkiriza amaanyi go gagattaganye wamu n'amaanyi ag'awamu ag'omwetooloolo guno ogw'ekitangaala galongoose ensi yo mu ngeri etuukiridde. Kibaddewo era leka kibe.
Omwagalwa webale nnyo webalire ddala ne kati akadde kano tuyina amawulire amalungi ge tuyagala okubeera nga tugabana awamu nammwe kubanga musobodde okubeera nga mutuuka ku bendobendo erya eddungi ennyo mu kweyubula kw'emyoyo gyammwe. Musobodde okubeera nga mufuna akakisa ak'okweyubula kw'entegera yammwe egenda mu maaso okuva ku mutendera ogumu okudda ku mutendera omulala. Nga omukuumi w'obudde wagenda okubeera nga ayongera okubeera nga agabana nammwe mu kaseera akaddakaawo maaso. Ensi yammwe yeeyongedde okubeera nga ekyuka abaagalwa era nga yemmwe bakama b'omuzannyo guno. Yemmwe bakama b'okwagala eri buli kinnoomu ayina omutima ogw'obwannagano. Ke kaseera okubeera nga okwata ku mulala era n'okubeera endabirwamu eri abo bonna wofuna akakisa. Gabana ekitangaala kyo mu ngeri yonna esoboka. Gabana ekitangaala kyo omwagalwa. Era kkiriza oyimuse abalala ekitangaala munda mu bo. Leka abantu balabe ekitangaala ekyo mu maaso go. Ebeera balabe akamwenyumwenyuko mu buli kitundu ky'obulamu bwo n'omubiri gwo. Sa ekikoowe eky'obuziba. Labanga ossa amayengo era amaanyi mu mutima gwo. Manya nti buli kintu kyonna kigenda bukwakku era kitambula bulungi. Era nga oyambibwako ab'eŋŋanda zo ab'olunyiriri lwa E, family of E. Webale nnyo omwagalwa, webale nnyo. Guno mukisa okusobola okubeera nga otuuse era nga osobodde okubeera nga owa ekitiibwa n'okweyongera okubeera nga ossa ekitiibwa eri buli kinnoomu n'okukozesa akakisa ko okuzannya omuzannyo gwo mu ngeri ennungi n'abantu abalala. Nsigadde nze omulabi, the observer, kubanga njagala nnyo okulaba. Mbalamusiza yenze omukuumi w'obudde amanyikiddwa nga the timekeeper mu Lunyaanyimbe kubanga ekyo kye ndi. Ebyo bigambo bisukkulumu nnyo mu butonzi era nga bigambo byammwe akadde kano okusobola okubeera nga byeyongera n'okukyusa ensi yammwe mu ngeri ez'enjawulo. Tuyagala twogere ku lutalo nga tetunaakutuuka mu buziba bwa bubaka buno bwe tuyagala okubeera nga tugabana wamu nammwe akadde kano. Tuyagala tukwataganye wamu emikono wamu nammwe mu ngeri etafaanagana. Waliwo ebintu ebinyuvu ebigenda mu maaso ku sseŋŋendo na ttimba okutwaliza wamu era nga tulowooza nti mubiraba. Abagalwa, ekituufu muyina olutalo olugenda mu maaso ku sseŋŋendo yammwe. Naye olutalo luno luli wakati w'abafuzi bammwe bokka. Teruli wakati w'abantu. Nga newankubadde bagenda kubeera nga basasulira omuwendo ogwo.
naye mu ngeri gye tulabamu olutalo kwe kulemererwa kw'okuwuliziganya era ne kuleeta okusannyalala eri omwana w'omuntu. Nga we muzze mu kikola emabega emyaka mingi, kijja kutwala ebbanga ddene okusobola okubeera nga badda engulu. Bw'obeera ng'osobola okuggyamu abafuzi bammwe oba gavumenti zammwe n'oleetawo abantu ne basobola okubeera nga bali mu bumu, osobola okubeera nga oteekawo ekyokuddibwamu eri entalo mu ngeri ennyangu. Mu ngeri eno muyina kubeera nga mwogera mazima ku mazima. Mukiraba? Tewaliwo buzibu mu ngeri ey'obuliwo. Kasita mwegatta ng'abantu. Kye tuyagala okubeera nga tubagamba nti kino musobola okukireeta. Muwanirire amaanyi. Muwanirire ekitangala mu ngeri zonna ezisoboka. Mubeere bumu n'ekitangaala ekyo n'ekitangaala ekyo eri abalala bonna mu ngeri ennene. Nga bye bimu ku birungo ebisobola era bye tubasaba okubeera nga muweereza mukadde kano, okusobola okubeera nga muweereza eri abo ababyetaaga. Mumanye nti bangi ku mmwe abali obumu n'abalala abali mu ntalo oba mu lutalo olwo, musobola okukikola ne mubeera bumu nabo, kubanga olutalo luno lulimu bya bufuzi bokka be bali mu lutalo olwo. Era tubasaba mulabe obulimba obutembeeyezebwa, misinformation campaign ezigenda maaso wakati w'abo abalwana, era nga y'engeri kye kigenda okubeera nga kisalawo budde ki obugenda okubeera nga olutalo luno lubeerawo. Kye tuyagala okubeera nga tusaba mukole kwe kubeera nga mukuuma abantu abo mu mitima gyammwe, abo abakosebwa olutalo olwo. Mugezeeko okulaba nga mubaleeta mu mitima gyammwe. Mugezeeko okulaba nga muliŋŋanga abali mu bifo bye balimu. Buli we mukola kino mubeera muteekawo enkyukakyuka ez'omuggundu mmwe, kubanga muli bitonde ebitonzi, your creator beings. Nga newankubadde muli mu bifo eby'enjawulo naye muyina obusobozi. Bingi ku bino bitandise okubeera nga bikyuka okusobola okubeera nga bidda ku ddemeezi eppya. Kye tubasaba musse ekikkowe, muweereze okwagala eri obuuyi obwo, muweereze eri ekirooto ekyo ekiri eruuyi olwo, ekyo kye mutonda kati. Mumanye nti mwenna muli omu mu bumu nga bwe butuufu bwammwe. Abasalawo okwebuzaabuza okulowooza nti mwawukana n'obulamu obulala n'enjaayaana endala era n'okwagala okulala. Sa ekikoowe mwagalwa, era ofulumye ebyo mu ngeri ey'ekimpowooze ebitakyakuweereza. Tuyagala twogere ku lunyiriri olwa
family of E mu Runyaanyimbe. Mu budde obw'emabega oba mu kadde ak'emabega twababuulirako ku lunyiriri luno olwa E. Lwabeerawo nga Sseŋŋendo Natimba eno tennaba kubeerawo. Olunyiriri luno olwa E lwalinga lukalabalaba nga luyamba okuzzaamu amaanyi buli kitonde kyonna ekibeera kitudde mu butonzi naddala Sseŋŋendo. Abagalwa, temuli mu muzannyo guno gwokka mu kadde kano. Waliwo abangi ku mmwe be tutasobola kubeera nga tubala. Era nga we mutasobola kubeera nga mubala emmunyeenye eziri mu maaso gammwe. Olunyiriri luno olwa E lutuddemu emyoyo egiyina obusobozi obw'enjawulo, specialist spirits, kubanga babadde baweerezebwa mu mizannyo okuyamba okuyongeza obudde n'okubeera nga bateekawo okunaanuuka kw'obudde ku muzannyo egy'enjawulo. Mukiraba? Yemmwe omuzannyo ogwa ekirooto mu budde. Naye mu kirooto ekyo ekintu kyangu nnyo. Kye mwetaaga kubeera nga muzannya mu ngeri gye muyina okubeera nga muzannya mu kadde ako era mu kifo kye mbeera mulimu. Temulaba nga kisufu era kinyuvu? Muyina obusobozi bungi nnyo okusinga n'ebirowoozo byammwe we mulowooza. Bintu bingi nnyo byeyongedde okubeera nga byanjulizibwa mu kadde kano mu ngeri gye muzannyeemu omuzannyo. Olunyiriri luno lwa E lulimu emyoyo egiyina obusobozi obw'enjawulo obusobola okubeera nga gyeraga mu bifo eby'enjawulo okwetooloola obutonzi bwonna. Mu ngeri eno basobola okulaba Sseŋŋendo etandise okubeera nga egenda mu kkubo erizigizikiriza oba mu kkubo erisobola okubeera nga liteeka Sseŋŋendo mu kkomekero lyayo mu ngeri ennyangu. Mu ngeri eno olunyiriri luno olwa E lujja ne luyamba oba lwa E lujja ne luyamba. Mu ngeri eno kye lukola lujja ne lusimba ensigo okusobola okubeera nga lukyusakyusa eddemeezi ya Sseŋŋendo. Mu ngeri eno omuzannyo ne gusobola okubeera nga gunaanuuka mu nzannyizibwa yaagwo n'abazannyi babeera bagutuddemu. Tubagamba abaagalwa nti guno muzannyo buzannyo era nga y'engeri we guzannyibwa. Mu ngeri eno olunyiriri luno lwa E luweerezebwa nga lulimu abakugu ab'enjawulo okwetooloola obutonzi bwonna okusobola okubeera nga bayambako mu kunaanuula omuzannyo mu ngeri yonna esoboka. Ab'olunyiriri bano bitonde ebiyina obusobozi obw'enjawulo
ebusobola okubeera nga bizuula obuzibu mu ngeri ey'enjawulo n'ebisoomozebwa mu ngeri ey'enjawulo mu muzannyo gwonna okwetooloola obutonzi bwonna. Mu lunyiriri luno lwekulaakulanyiza era nga luyina ebirabo ng'ebitonde okukola kyonna ekisoboka, naye nga bakola tebasukka mu kusimba nsigo, mu kuyamba sseŋŋendo okusobola okubeera ng'etambulira mu ddemeezi ettuufu. Obudde obumu ensigo zino zimera era ne zisobola okubeera nga ziteekawo enkyukakyuka ez'enjawulo ku sseŋŋendo oba ku nsi ez'enjawulo. Obudde obulala bisobola okubeera ensigo zino zisobola okubeera nga zikyusakyusa amayengo ne gasobozesa Katonda n'ebitonde okusobola okubeera nga bitambulira mu bumu. Mu biro ebimu ensigo zino ziyina ebibala ebiyamba okubeera nga biteekawo omusingi ogw'essimbalaala mu muzannyo guno ogubeera guzannyibwa. Y'ensonga lwaki emizannyo egimu oluusi gikomekkerera nga teginnaba kubeera nga gikula bulungi. Abagalwa, mukoze bulungi nga olunyiriri olwa E. Naye mu ngeri eno bajja mu ngeri endala mu busobozi obulala, era nga kano ke kakisa ke baasalawo okubeera nga bagezaako okutandika omuzannyo omuggya. Mu lunyiriri luno lwa E bejjako ebiwaawaatiro byabwe ne beefuula abantu. Mugaso ki ogwali mu kwejjako ebiwaawaatiro bino basobole okubeera nga beefuula abantu? Beefuula abantu basobole okubeera nga beerabira okujjukira kwabwe kw'ekyo kye bali, era n'ebirungo byabwe ebyo bye baaleeta ku sseŋŋendo na ttimba. Naye tuyagala tubategeeze nti ebirungo ebyo tebibavangangako, naye mwabyerabira bwerabizi nga byo, byekwese buziba munda mu kikula kyammwe eky'omwoyo gwammwe atudde mu nda yammwe, era nga buli kussa kwammwe kujjayo amaanyi ago agatudde mu muziba, nga newankubadde ng'entegeera yammwe eyinza okubeera nga tebasoboseza kubeera nga mumanya nti amaanyi ago mugaleeta eri ensi. Olunyiriri luno lwa E lwasalawo okubeera nga luzannya omuzannyo omuggya nate nga luli bumu ne bonna mu muzannyo. Baatandika omuzannyo omuggya nga tewaliiwo tteeka, naye okwesalirawo okutuukiridde eri buli kitonde. Ku lw'okubeera nti nno sseŋŋendo yali eyeesalirawo, bano ab'olunyiriri aba E baali tebasobola kubeera nga bazannya mu ngeri y'emu nga we bazze bakizannya emabega. Mu ngeri eno baasalawo okubeera nga bejjako ebiwaawaatiro byabwe ne bakkiriza ne babbukikira mu mibiri gya sseŋŋendo na ttimba we twogerera olunaku olwaleero.
Mu ngeri eno bangi kuba lunyiriri luno olwa E basalawo okubeera nga bajja wano bazanye omuzannyo. Bajjako ebiwawaatiro byabwe basobole okubeera nga beerabira ekyo kye bali. Mu ngeri eno basobole okubeera nga banaanuula omuzannyo n'okusobola okubeera nga bateekawo enkyukakyuka mu nkulaakulana y'amaanyi. Abagalwa, buno bubadde buwanguzi bw'amaanyi nnyo eri omwana w'omuntu. Sseŋŋendo esobodde okubeera nga yeeyubula. Ng'ebbanga gye baali bagiwadde lwali 1,100,000, naye musobodde okubeera nga mukikola mu 1,000,000. Twagala twogere ku ekitangaala ekisobodde okubeera nga kikulaakulanyizibwa okuteekawo enkyukakyuka ey'awamu. Waliwo ebirungo eby'enjawulo ebigenda mu maaso akadde kano, era nga waliwo enkyukakyuka ez'enjawulo ezigenda mu maaso ku sseŋŋendo yonna. Naye mu kusooka waliwo abamu ku mmwe abaava emyaka 3 maaso gammwe oba in future ye toli omu wekka. Mu myaka egy'emabega olunyiriri luno olwa E luzze lubbulukuka mu nnamba nnene, nga newankubadde bakyali bato, bangi ku bo bali wansi w'emyaka 3 mu kadde kano. Muyina ebitonde obukadde 12 ku sseŋŋendo ebiyina ebirungo eby'enjawulo, era nga ku bo bava mu lunyiriri luno olwa E oba olwa E nga bali wano kati, nga bali mu mwoyo okubeera nga bazannya omuzannyo ogw'okweyubula. Naye tebali wano kubeera nga babataasa mu ngeri zammwe. Nedda, bazze kutaasa ngeri ze mutambuzaamu bulamu bwammwe, si kubataasa mmwe. Bazze wano okusobola okubeera nga babayamba mu kweyubula kwammwe, musenvule okuva ku mutendero ogumu okudda ku mutendero ogulala ng'abaana b'abantu, era nga basaasaanyiziddwa buli wamu, nga baliŋŋanga ebimera eby'ensigo ezisaasaaniddwa ez'ekitangaala mu muzannyo guno ogwa omuwundwa gwa sseŋŋendo na ttimba. Ng'ogasseganye ekitangaala kino okuva eri ebitonde bino kye bireese, omwana w'omuntu asobodde okubeera ng'atuuka ku bendobendo ery'enkyukakyuka okuva ku mutendero ogumu okudda ku mutendera omulala. Nga newankubadde wakyaliwo olugendo lunene olw'okutambula, naye okujaganya kwetaagisa, kubanga omuzannyo omuggya gusobodde okubeera nga gutondebwa wano. Obukadde 12 obw'abaana abato era abajja abali mu famire ez'enjawulo bazze n'emyoyo gino, era nga bakomyewo okuviira ddala mu maaso kati ne basobola okubeera nga bajja ku sseŋŋendo na ttimba okuyambako okubeera nga bayimusa ekitangaala kino kisobole okubeera nga kikyusa n'okuyingiza sseŋŋendo ku mutendera oguddako. Naye eno ebadde just ntandikwa eyali yeetaagisa okubeera ng'enkyukakyuka eno ebeerawo.
abagalwa yemwe mukikoze mu birowoozo byammwe era mu birooto byammwe nga famire eya oba olunyiriro lwa era nga kati musobodde okubeera nga mutonda ebyo ebitafaanagana na byabalala. Buli nsi yammwe etandise okubeera nga egattaganya mu ngeri ey'enjawulo era nga famire oba egganda eryawamu lyeyongedde okubeera nga lijja mu bumu. Tweyagala tuyogere ku kikula kyammwe nga abatonzi. Ekisinga obukulu ku mmwe tuyagala era tuyaayaana okubeera nga tubasongera ku kikula kyammwe ng'ebitonde ebitonzi, creator beings. Ye nga newankubadde kino temukiraba n'amaaso gammwe kubanga ebyo bye muba mutonze ebiseera ebimu tebijja mu ngeri gye mwabeera mu byagala okubeera nga bijjamu, oba engeri gye mubeera mu birowoozo okubeera nga bijjamu. So mu ngeri eno kubanga temumanya engeri gye bijjamu kibawa empulira ey'okulowooza nti mubeera temubitonze. Naye mu kutonda kuno temutonda ng'omuntu omu. Singa mubadde mutonda ng'omuntu omu kyandibadde kyangu nnyo okubeera nga ozuula kiki ky'obeera otonze ku sseŋŋendo. Kyandibadde kyangu. Wandibadde olaba buli kintu kyonna ky'obeera otonze. Era nga w'obeera ng'otuukiridde mu bukkakkamu era ng'otonda mu bukkakkamu mu ngeri eyo, ebyo by'obeera otonze bibeera bitambulira mu mayengo ag'obukkakkamu. Nga newankubadde biyinza obutajja mangu mukadde ako. Ekitegeeza nti okutonda mu gganda eryawamu ng'emyoyo gyonna egibeera gitudde ku maama oba ku sseŋŋendo yonna. Naye kati engeri we musobodde okubeera nga mufuna critical mass eno ey'ekitangaala oba nga musobodde okubeera nga mutuuka ku mutendera ogw'ekitangaala ekyetagisa ng'ebitonde, musobola okuzannya omuzannyo mu ngeri gye mwetaaga era ne musobola okubeera nga muteekawo enkyukakyuka n'amakyusa agagenda mu maaso akadde kano. Mugenda kubeera nga mukyuka era nga mwetegese ku lw'ekyo, nga newankubadde muyina ebisoomooza ebigenda mu maaso gammwe mu nsi yammwe. Naye kino kibayamba okubawa okutegeera n'okumanya. Mugenda kubeera nga mweyongera okweggulirawo era ebirooto byammwe eby'okutegeera mu ntegeera yammwe. Nga newankubadde muyinza okubeera nga temukimanyi bulungi oba nga temukimanyi mu ngeri gye kigenda kubeerawo. Naye kino mwakikola era mwajja nakyo nga temunnaba kubbulukuka. Abaagalwa, kino kijja kumandibwa mu nda yammwe. It will be channeled to you. Kijja kumandibwa mu nda yammwe mu ngeri ey'okujjukira. Era mujja kwesanga nga muyogera ekintu naye nga naawe obadde tokimanyi. Era nga tomanyi oba kivuddewa. Era obeere ng'ogattaganyako n'ekigambo ekirala ky'otamanyi gye kivudde. Naye nga kigenda kubeera nga kyerufu era ng'okitegeera. Kubanga yego wakiteekateeka.
ebirowoozo bino bibadde bitudde mu mitima gyammwe era nga kye mwetaagisa kubizuula na kuzuula ngeri ya kubituukamu bisobole okubeera nga biva mu mitima gyammwe biyingire emitwe gyammwe. Bino bingi mwabiteekateeka we mwali muli ku mmeeza enneetooloovu nga temunnaba kubuuka kujja mu mibiri wano we muli. Tuyagala mukiteeke mu ntegeera yammwe na n'emmeeme yammwe nti muli bitonde bitonzi era nga buli kyonna kye muzze muwanirira wakati w'emitima gyammwe n'emitwe gyammwe kigenda kubeera nga kye kizimba ensi yammwe ebikwatibwako. Abaagalwa, kano kaseera kazaabu. It's a golden ticket. Era nga kaseera kakujaganya ku sseŋŋendo na ttimba. Abaagalwa, muyina ekisumuluzo ekya zaabu ekyo kye mutabadde nakyo. Era nga muyina ekintu ekisobola okubeera nga kibayamba okusenvula okudda mu maaso. Muli bumu ku lunyiriri luno olwa E oluyina ebirungo eby'obutonzi ebusobola okubeera nga bunaanuula omuzannyo ne busoboseza abantu okubeera nga batambulira mu kukkaanya. Ekiseera kati we twogerera muli ku sseŋŋendo na ttimba. Nga mutambula okuva ku mutendero ogumu okudda ku mutendero omulala. Omutendero ogusooka ogw'okuyiga kwe kugoberera abakulembeze. Omutendero ogwokubiri kwe kuyiga okwegoberera nga ggwe. Ekisinga obukulu akadde kano bukkakkamu. Naye ekibuuzo ky'olina okwebuuza, obadde otya omukkakkamu? Oyina amaanyi aga Katonda, naye oyina okitegeera nti si ye ggwe yekka Katonda. Era ekibuuzo ky'olina okwebuuza ng'omutonzi nti okkakkanyizza otya era otonze otya ebintu byo mu bukkakkamu n'obiteeka mu buliwo? Kubanga bino byetaagisibwa mu kadde kano, okusinziira nti musobodde okubeera nga mufuna amaanyi ago ageetaagisa okusobola okubeera nga muva ku mutendero ogumu okudda ku mutendero omulala. Kano kadde kanyuvu. Kino kikibagamba nti amaaso gonna mu butonzi bwonna gatunuulidde sseŋŋendo yammwe na ttimba. Era nga tuyina ekifaananyi ekirungi okuzaama ku ebyo ebigenda okubeera nga bijja. Naye si yeffe tugenda okubeera nga tubireeta. Buli kinnoomu ku bwannamunigina ali ku sseŋŋendo na ttimba y'agenda okubeera ng'aleeta okusinziira ekkubo ery'amayengogo ag'omutendero gwa waggulu g'ogenda okubeera nga olonda. Tukiddemu? It's up to each of you as you individually choose the path of your highest vibration. Mu ngeri eno tubaaniriza okubeera nga muloota mu ngeri ey'omutendera
ogw'ekifaananyi eky'obulamu obwa waggulu ng'ebitonde. Abaagalwa, ekiseera kino muli ku ddemeezi eririko obugulumba obutono. Kye kiseera eky'okusenvula mweyongere mu maaso. Mweddiza amaanyi gammwe mu ngeri yonna esoboka. Mumanye engeri gye musobola okubeera nga muwanyiramu amaanyi gammwe n'entegeera yammwe mu kutonda. Okutonda tekitegeeza kubeera ng'onyakula eby'abalala. Nedda. Kutonda ebyo ebiganyirwa abalala bonna ku lw'obulungi bw'obusukkulumu n'obulungi bwa buli kinnoomu. Kyekyo ekyabaleeta wano. Tukusaba osse ekikoowe omwagalwa. Wessolose eri ekitangaala buli lunaku. Manya enti ekifo kyammwe gye kiri era kyategekebwa era nga kizze kibalinda mu nsi yammwe ey'omu maaso. Musobodde okubeera nga mukikola. Era nga tubassaamu ekitiibwa. Era nga tujja wano okusobola okubeera nga tubayozaayoza n'okubajjukira n'okubajjukiza ewaka. Tujja okubajjukiza kubanga tubalaba mu mmeeme yammwe we mwajja ku Sseŋŋendo Natimba timulina ekyo ekiri ewaka ekibatuddemu. Tulaba kati we muli era nga kye tusobola okubeera nga tukola kwe kubajjukiza kiki kye muli mu butuufu bwammwe. Era n'okubajjukiza nti mutuddemu amaanyi ag'obwannaggwano agabatuddemu. Naye mugakwate mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa. Mugakwate mu ngeri ey'ekigezi. Era mugakozese mu ngeri yonna esoboka ku lw'obulungi bwa buli kinnoomu. Muli mayembe ag'obwannaggwano. You are the greatest angels ezaali zibaddewo wonna. Era n'ekitiibwa ekitenkanika tubasaba mwewe ekitiibwa era mwekulaakulanye mmwe nga mmwe emyoyo egibatuddemu era egiri ku Sseŋŋendo yonna. Mwekwate ku mikono. Mugezeeko okubeera nga muggula enzigi zammwe eri obusobozi bwonna obubeera buzze eri ensi yammwe. Muzanye bulungi era nga muzanye n'obukkakkamu. Nsigadde yenze omukuumi w'obudde. Abaagalwa, mbajjukiza nti mwagalwa nnyo nnyini ddala. Atenderezebwa agulumisibwe Ekitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa, Katonda atudde munda mu ggwe akume.